Ensi yaffe Uganda eri ku kyuma ky'omukka ogusibwa guyitibwa oxygen. Naye ng'oza yatuuka etya ku mbeera eyo? Nze naawe obunafu bwaffe, okwebaka kwaffe, obutakkiriza nti naawe osobola, y'ensonga lwaki Uganda eri ku oxygen. Y'ensonga lwaki eky'obugagga ky'oyina nga ggwe munnansi kikutwaliddwako oyo eyajjanga abundabunda. N'olwekyo jjukira kikyoli ate tuwerabira ebyaffe.